mukuze buli wetagisa naye akyaza okukasa wa 10 n'emu n'agenda ku mirimu atandika okukola okitegeera ekifo ky'okukwata bulungi omulimu gwa mukamaawe wuuyo okuze ofunye chansi bakuwadde akalimu ku TV fe tujeemu mu ebyo mugundi tujje mu sakaasa oyo tula wansi oli mukazi mugundi ate abana akugoba ku TV ogenda kulagawo Nze govuma ndi planned okitegeera Nze govuma ndi planned ate sikulumbangako okitegeera to be honest nze sirumbangako muntu naye bwonna nnoonya osobola okunfuna bw'oba onnoonya osobola okunfuna wendi nerekera okunkeererako mu kamwako kola gumugwe gwokera ng'ozungazunga everywhere nebo saagala mwatula linnya naye bw'anaddamu n'anjogerako bwe nnaakoma ongenda kudda n'erinnya lye just mumbeere bakkakkamu mubeere bakkakkamu bwe nnaakoma ongenda kukomawo n'erinnya lye oli myaka gya ntondo otambula buli wogenda buli owuzuuma buli kikomera maama nabadde wa maama gundi nabadde wa maama gundi mukwano fenna abo abantu b'oyogerako tubamanyi ate tubalaba ate bayithawo abantu abamu bantumye nti nno nkugambe mukyala lekeraawo okubayita maama ng'ali muli myaka gyezimu ng'abamu obasinga ebintu by'ogenda ng'obayitaayita maama maama okusinga sente tekitegeeza mbu baba bannyoko okitegedde ekyo sikiddamu sikuzaako omukono naye justin nze ndi wano okugamba nti onneesonyiwe mu bitiibwa respect your age bwona agaana okurespectinga emyaka gyo tujja kukuyambako mukwano tujja kukuyambako ojja kundabira waneeno olw'okuba nawulidde nga kyogera mbu oyo simanya yayimba dda naye ennyimba ze bikibiki wandaba nga anyimba ddi ye gwe oyina n'ennyimba bwe wayimba ebibyo ebitansala yadde luguudo oba sikifumba omanyi abantu abatalina basajja abo buli lwalwawo okufuna omusajja balina engeri gye batabuka n'afuuka ekirala nga leka anyiigira ensi buli kiseera anyiigira ensi ng'ensi agiraba oba nga buli ali mu nsi araba amunyiigira mufune ku basajja mufumbire oba mikwano mujja kufuna peace of mind muve ku bantu muve ku bantu nze mukwano jajja okyabuliddwa woogwa leero ne bakusanga oli mu biviiri bya green enkya bya bbulu enkya bya papo mbu naawe ovaayo oyisa abantu mukama